Atezo ensonga ezikiwamba bantu nga zeyongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. Ate kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'alabula bannayuganda ku masannyalaze agaavuddeko olunaku olw'eggulo ensi yonna naddala mu ggwanga erya Uganda. Yes, ku PROJOURN Media kwena gy'osinziira okuba ng'ate ku mukutu kw'oli nabagamba osooka nga no-likinga video ate w'oba omaze gwe omupya no subscribinga ate ne tubanga tweyongerayo. Ntumira ku bantu baffe abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, abali mu Oman n'abali e Uganda ne mu ggwanga lyonna gye musinzira, tubagamba nti mwebali kubanga ate mwekumide ku mukutu ogwa PROJOURN Media. Yes, essaawa zino ate mba nyingiddewo n'amawulire agetoolola eggwanga erya Uganda era nga obutakulwisa amawulire genkuleetedde era g'omukulu Bobi Wine yavuddeyo olunaku olw'eggulo ne yeeyongera okulabula bannakibiina ekya NUP ku nsonga ezakiwamba bantu ezeeyongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti ate oyinza okuba obadde tokimanyi naye amasannyalaze gaavuddeko mu ggwanga erya Uganda lyonna era nga abantu abasinga bonna tebagayina. Era omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'akakasa n'agamba naddala ng'alabula abantu be ab'ekibiina kino naddala ba comrades ne ba foot soldiers. Yavuddeyo n'abagamba nti amasannyalaze nga gakavaako country wide mu ggwanga lino erya Uganda n'abagamba nti mubeere bulindaala olw'ensonga nti regime oba abasajja ba jeno Yoweri Kaguta Museveni nga bulijjo bakozesa opportunities nga zino awali enzikiza ne batandika okuwamba abantu naddala mu drones. Navayo n'agamba nti abantu mwena gye musinziira naddala aba Nup naddala aba activists ab'enjawulo mugezeeko okubanga ate mwekuuma ate mubeere bulindaala mu biseera nga bino naddala ebyenzikiza. Omukulu Kaguta drones ze we zitera okukolera ne babuzaawo abaana ate ne tudda mu kubanoonya nga tetumanyi wa gye batwalibwa. So ye mukulu Bobi Wine yabadde avuddeyo ng'awa security alert eri abantu be naddala ab'ekibiina ekya Nup okubanga ate beyambayamba basobole okubanga bawona ekibambulira olw'ensonga nti ennaku zino drone zibadde ziwamba nnyo naddala ab'ekibiina kya Nup. Buli lukya wabaddewo be batwala naddala abo ba activists abavaayo okubanga ate babateekayo eddoboozi lyabwe ku bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Naye nga oli ku PROJOURN Media likinga, commentinga era osubscribinga. Katwetoololemu katono tukomewo.